and for the EAC to engage the EU. Vanera bakoba nti amawanga ga East Africa gakalemereirwa okutambuza enkulankulana y'omukago guno kubanga amawanga gano galina ebyobugaiga eby'omuitaka bingi ino wabula buli wanga lyefa kulyonka. Bannamukago gwa East Africa bakyaluddewo okussa mu nsonga zino mu nkola ate nga tugenza okwesanga nti lwebalibwawo okussa ensonga eno mu nkola ensi zino essatu zifiirizibwa. Wabula obundi kuba kese abakiikirira Uganda mu mukago guno ngonna manikibwa nga Odongo George ategeezezza nti bakalafuubana okubona nga amawanga gana mukago guno gaisa kiralo oti nseete wabula nga bakafuna okusomozebwa n'okuvuganya wagati w'amawanga gano nga buli wanga lyenda okubanga n'erisinga kulina alyo. Partner state is trying to outdo the other and they are promoting every country individually, and yet we are saying they must be pulling in the same direction. Ateye minister omubezo w'ensonga da East Africa amanikibwa nga James Magode Ikuya onalaze nga babaidde okulwana okutamu nkola ebiteeso n'amateeka abakiise banaba East African Legislative Assembly bye bateesisa ku n'amateeka ge babisiisa mu lutyamo lw'ebwere batyamiza gano. Because it's an obligation that we should have those moments of being together. And if this is your final moment of being here, it can only be in a spell of time. We're only hoping that in the few days you'll be going back to other duties, but still be open. Kakoza Ivan, nakusakire mbozeno, kulwa Baba TV, Makonde.